jobi kukatali kabwa ise 1 ekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku butale bwe kirexba bwe kibadde kitongoza okutunda emijoozi gy'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka mu Kawempe gye yasiima giddukibwe ennaku z'omwezi 16 mu mwezi ogujja. Bwabadde atongoza enteekateeka eno omwami wa Kabaka ow'eggombolola ya Mutuba 5 Kawempe Ntege eno Ssempala akunze bannayuganda okujjumbira n'okwenyigira mu misinde gino ekigendererwa kya Beene eky'okulinnya mukenenya ku nfeete 23 w'anaatuukira kisobole okutuukirira. Ssaabasajja asiima ng'alaba abantu be bakumukumukulwa ku kine ebbanga ng'akyalemeddewo. Nagamba emisinde kibeerewo akasente akavaamu kagende mu kulaba nti obulwadde buno butangirwa busobole okuba nti bukendeera sinakindi okubenga okuwerawo ddala mu ggwanga. Amyuka senkulu w'ekitongole kirexba ekikulembeddemu enteekateeka eno Mutebi Brian Mubiru yebazizza abakulira akatale kano olw'okwenyigira mu lutalo lw'okulwanyisa mukenenya kyokka n'abasaba okusigala nga bali bumu. Maneja weebale olw'enteekateeka ate weebale n'okukkiririza mu ekyo ky'oyagala n'olukiiko lwo lwenna nga ssebo bamunyabo twagala okubeebaza. Mbasaba omukwano obuwuliza eri Ssaabasajja n'okusigala nga tuli kimu. Akulira akatale ka Bwayise 1 Mwanje Mutesasira Abdu agamba nti kino bakikoze okuwa omwaganya abasuubuzi nabo okukwasizaako Beene okutuukiriza ekiruubirirwa kye. Tusazeewo tugironkinge Kabaka abonera akasaale okubuna obutale obutwetoolodde business communities ezitwetoolodde nti omulamwa ogwa Ssaabasajja Kabaka ogw'omulundi guno ogw'okulwanyisa mukwenenya n'ekigendererwa 23 okubeera ng'awedde mu ggwanga. Bwe tunaadibya ebyaffeffe ne tusereba bijja Meya wa Kawempe Division Emmanuel Serunjojo ow'eddembe ategeezezza nti buli munnayuganda kimukakatako okwenyigira mu nteekateeka y'emisinde gino kubanga kikwata ku byabulamu ate ebigasiza awamu bannayuganda bonna. Leero mulanga gwange eri bannakawempe bonna gye bali nti kitukakatako ng'abantu ba Ssaabasajja okuwagira emirimu gya Ssaabasajja. Ku mulundi guno tuwagira mijoozi egy'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja.